Okutuka kumwalo gwena chiwogo, okwebele bugumu, okunaba mungalo, sako kuandike bikukwatako. Kibadde kya buwaze ng'olambikiddwa abaddukanya meeri ya MV Kalangala. Buli muntu agenda e Kalangala ng'ayingira mu meeri eno asooka kubeera nga asanitizinga wano ku mulyango, era bw'aba ayingira munda tutegeeza entu ati alina okubeera ne masiki ng'agitaddeko. Munda wano nga bw'olaba batudde beewadde amabanga, era kino kikoleddwa okulaba nti batangira ensaasaanya y'ekirwadde COVID-19. Ebyo byonna tubitaddewo kugoberera amateeka ga gavumenti aga COVID-19 guidelines. Tutegezeddwa nti eno meere ebadde etwala abantu abasoba mu 10, naye kuba ebiragiro ebyateekebwawo okutangira ensaasaanya y'ekirwadde ki COVID-19, munda wano nga bw'olaba ebifo ebimu tebasobodde kuteekawo abantu abagenda, era batutegeezezza nti ku bantu 10 kati basobola okutwalako abantu 7 bwokka. Naye olwa COVID guidelines tutaddewo enkola empya nti tugenda kendezaako ku bantu abatambula, tulabe nti tufuna ennamba y'abantu efitinga mu COVID measures ne guidelines. Wadde nga gavumenti yali yaakiriza entambula y'olukalu okuddamu okukola nga mw'otwalidde n'ennomeri ya MV Kalangala, okuboga kw'ennyanja na Lubaale nakwo kwali ate kukoseza ennomeri nga we yali epaakinga oba edookinga waali watwalibwa amazzi. Bagamba nti baalina okwewa akadde okubeera nti bakola ku luno olutindo, era nti leero bazeemu okutwala abantu. Naye we twamaze okuddaabiriza oluguudo oluno olugendako emmeeri, emmotoka zisobole okwaccessinga emmeeri, ne tulyoka tusalawo okuddamu okukola. Kyekyo kibadde kitusibye ebbanga lyonna. Abantu ababadde bagende nge Kalangala batubuulidde nti awatabadde ennomeri ya MV Kalangala babadde beeyambisanga obwato obutono, kyokka ssente ze babasazuzanga za waggulu ddala. Batubuulidde nti omuntu abadde asasula wakati w'emitwalo 3 n'emitwalo 4 okubeera nti atwalibwa Kalangala. Emitwalo 3 kitundu 4 nga bwe baagala bwe batuseera bwe batyo. Naye kati wano ate kali tuli bulungi, tulaba nti tujja kutambula bulungi. Olumu ebadde etwalanga abantu batono nga bw'oba ozeereeti oba omisinze togenda, oba olina okulinda te olunaku olulala okeere. Wabula nga meeri ya MV Kalangala esimbudde ku 8:10. Abamu ku bantu ababadde bagyesunze balabiddwako nga basubiddwa, era abamu bayozeza ne ku munye. Ivan Walunyolo, NTV, Entebbe.